Kokolo kati bufuse bulwadde buziwe eri bannayuganda ng'omuwendo gw'abafuna gweyongera buli olukya okusinziira ku bakugu ku ddwaliro lya Cancer Institute e Mulago. Obutafaali bw'omuntu kye tuyita body cells bukyuka n'obuba nga tebukyakola ekyo kyeba bulina okukola. Kati waliwo n'ebika bya kansa ebibadde tebirabikalabika ebitandise okuluma bannayuganda ekireeseewo okweraliikirira naddala mu bajjanjabi olw'ebbula ly'ebikozesebwa okujjanjaba obulwadde buno. Rebecca Kiziri Mayengo, omu ku bakyala abawangadde n'obulwadde bwa kookolo, agamba nti okutegeera amangu nti alina obulwadde buno kyamuyamba nnyo okutaasa obulamu bwe. Kati emyaka 11 kasooka babukebera ne babuzuula ne nfuna obujjanjabi era mbadde bulungi okumala emyaka kwegamba ekyo gyonna 11 tebukomangawo. Omugaso gw'okwekebeza obulwadde bwa kansa kyekiwalirizza ekimu ku bibiina bya nnakyewa ekya Uganda Women Cancer Support Organization okuvaayo n'engeri gye bayinza okumanyisamu bannayuganda ku kizibu ekiriwo n'engeri gye balina okukyetaasa. Kyokka ng'ekikulu buli mwaka tukubirizibwa okugenda okutukebera okunkebera buli kitundu kya mubiri okulaba nti kookolo ono kansa ono takomyewo. Mbadde mbakubiriza mwenyamwe n'abakyala ensonga esinga okututta kubanga tetumanyi ate tetwagala kumanya. Omulanga guba kubirwa ebiseera ebisinga abagukuba si baabalwadde n'ate nga gwe bw'obeera eyiwuwe waka n'otagala kuuza ojja kuba mulwadde. Bano bakwataganye wamu n'abayimbi bakuno ne bafulumya oluyimba lwe batumye Screen for Cancer nga lulimu obubaka obukubiriza bannayuganda okwekebeza kansa ssaako okumanya engeri y'okulwanyisaamu obulwadde. Oluyimba luno olusuubirwa okutongozebwa ku hoteri ya Serena ku lwokutaano lwa wiiki eno lwayimbiddwa abayimbi abaamanyi okuli Catherine Kusasira, Dr. Hilderman, Naira Ali, Babi J, Ronald Maro n'abalala. Julius Kafuruma ya kusakide guli lino ku Lwabukedde TV.